Kale gwe nali kule slop kwaganyo de slop to egemedia a dreams and visions onakolero tugenda kulaba ku kigambo ekiyitibwa rituals on social media oba obusamize oba okweraguza oba ebintu ebyokweraguza ekirogologo ebiri ku mutimbagano ojja social media especially TikTok anemikutu emera akwa TikTok yesinze kakati kuno kulabula elimwe abatera okubeera nnyo ku social medias nange mbeerako naye abatamanyi bukodyo bw'omulabe sitaani social media okwo kuliko ba agent tuze tubagamba ba agent bano bajja n'ebistori bagamba mu nyumba oba olina kino ng'oyagala kigobamu kola kino tabula kino kola kiri kola kiri kola kiri. Simanyi oba you people have ever come across such videos. Okitegeera simanyi oba mwali mubaddeko oba mwali mulayeko video wezityo especially TikTok. Tabula kino tabula kiri kola woti kola woti kola woti. You people leka tubalabule leka mbalabule zisija lekerawo mulekerawo following instructions eza social media nga balina bye bakugamba okutabula oba okukola ewaka ewuwo nkidamu mulekerawo okufollowinga instructions emusanze ku TikTok manya sina TikTok yokka ku social medias ng'oli akoze ka video n'abako kyakugamba mbutabula kino ogenda funa kiri that's number one. Simanyi oba oyagala data obwereere simanyi oba oyagala kutrakinga biki simanyi nyiga woti ne woti. You people you are selling your souls and you know ingire you are giving the devil information about you nenga tumumanyi muli kutunda memeza mwe sitani mulimu wa information ba agent bali okwo nga gwe mulimu gwabwe ayagamba nti oba oyagala kino kola woti ne woti ubayagala kiri kola woti ne woti ubayasimanyi goba kino mu nyumba kola woti ne woti. You people you have ended up being captivated naye nga temumanyi kubanga bibabagamba temumanyi sosi yabyo tomanyi abikugamba yani gulabika video nawe notandika okubanga okopa kakati twagala obbalabula be careful those rituals ziri ku social media abantu bali kuno banoonya meme z'abantu gwolaba ngaakugamba okutabula something ordinary naye ekigenda ovaamu gwe togenda kitegeera kubanga ebyo byagamba okutabula spiritually tomanyi kyebitegeeza buli kintu wano ku nsi kirina meaning spiritually tibola baiba tugamba nti ebyokunsi bituyigiriza ebyomugulu en ensi kifaananyi kyaggulu the reality is heaven so this is a shadow kati olumasi buli kintu kyetulaba wano kirina amakulu kakati totuulanga ku social media omuntu n'akugamba tabula kino na kino na kino kikolawo ekiti that's number one na nga tomumanyi ne ate n'oba omumanyi number two omuntu atuulanga eyo n'akola ka video nyiga simu yo woti ne woti ne woti ne woti mwabagaba information eri omulabe sitaani ne mumuwa buli kye yeetaaga point of contact ebyo bye munyiga they end up nga they can get each and every information about you babakozeseza simu ebyo bye munyize kubanga mwagala mu data ow'obwereere n'ebintu ebirala eby'obwereere ntandika okuloota ebirooto bye mutategeera byewali toloota naye okuva we watandika okukola bye baakugamba bye wasanga ku social media ebirooto byakyuka tokyabitegeererako ddala mulokole ne bannabbi b'obulimba bali ku social media okwo bali ku social media okwo bayitirivu agamba kola kino wooti ne wooti kino kijja kgenda naye nga abaako ekintu kyakugamba okole physical kwata amazzi samula kwata omunyu samula yogera ebigambo weebiti nkomekeza nkugamba don't trust anyone ku social media gw'osanze trust God katonda agenda okudiribalinga wewawo kuliko abantu abatuufu but be so careful you people you have sold your souls
mutunze memeza mwe mwetu temundagano ze mutamanyi kuba mwete mumanyi te social media agent bali kuli beba singa novera ko bo baba active 24/7 imwete mukimanyi mwemuloza amwe mwekabali ku social media nitakamba ali alina account ku Facebook wena vida ali alina account yalina WhatsApp but ali was not a human being. Was not a human being. Ninga ifana nyibiata ikako. Nga ya kusendiki de friend request to solo la Ghana. You can't refuse. Kwa soka noge na noke wala mo biography. Mwa pipi nto lo mwastibi wa yagara. Waza ateka kwa biasitani. Haa. Ateka kwa kino kusikidiza. Zona social media. Walama Facebook kwe na social media ando zendara. Facebook kwa yogogula account kwa kuwoninga, do not accept any friend request from someone you don't know. Na efe, tetubi ula bivyo. Batula bula, bivyo sitani agamba, I don't know you, don't know me, let us work. Bivyo mwati. Don't accept any friend request from someone you don't know. Social media is safe when you are chatting with people you know or family members. Bivyo tetubi mani. Mkayagala avele neba follow wa Facebooku enkumi tano. Kagambe, nawa ntupanja wa mkobelela. Ninga tuwele itilabu zebo. These agents, they have a lot of accounts. Agent umusu wa mlanga ina account kumi. Social media platform zebo. Facebooku yoka. Kumi. Akutegere na akutegere. Nefete tuman. Afetuja wuzi kushosho midi ya tumanyimbo ya haa bana wakatonda wakabe bali kukume ni sitani alinge ya soo kako aliko akole lako bibi ajamu kola chino na chino jena kuonya chino kola chino na chino chigena kuonya chino na kuwache Twitter false doctrine information info nota nuhubi kola nsiye yomo yonibaji wamba nuhubi kola ngatoda muku rota toda muku lava kole sewa toda muku wagala kusaba toda muku wagala kusiba uulia utewete gira, you drop spiritually up to zero. So, ebe vintu biba gambo kukola mbukola wote ni uo, those are rituals. Those are rituals. Bubu bama njeba chivitegeza. Ilaba chimanyi niti uovikola, ugena kuito moyo we guti. Baba mazofu na access mbula mugu. Baba mazofu kola chino mbula mugu. But now you go on, you do such thing. So be so careful anti social media yeyo eliko sitani alene katonda kwali oyisekede abana bakatonda kwali bali babulire ekigambo ne sitani kwali atambuza ebigambo bi banabi abatufu kwebali nyatabo ulimba bebasinga ko enjiri endufu kweli ne ate ne nfuye okola ki ama sabo okugena musabo okweroga tekita kisoli nyita kisogene mucharo okukushosha media kuoli werogera ko bulungi nyo usanga ko instructions cheba mukola wote ne wote ne wote simanyi bino we biti no bikola no kumekereza nga wetu te mundagano ani no wingire kibula ntito gama abantu abakoya stani banji ani no wingire gweto dange na gamba yo agent first check yourself because there are different types of agent check yourself. Uyizo kwe kanganga, you are an agent, yani no ingile. But you are working for him. Nyinga na utomanyi wawe baku ingile, zapto sisika na ngako ali, toko lachi. Ocha kide, opina msafe places, na yenga bayi tira kusimu. Ka video keba gamba, simanyi kwa labino, no komekeleza nga utunze meme, kubo utunze che, kumoyo. So, let us be so careful. Ne social media eno tubere begendereza ebintu ebikyasinze otwala abantu mugeena ebigendo singa otwala abantu mugeena ze social media masimu agogo gagenda otwala 80% mu hell 80% social media abantu abagenda obeera mugeena 80% bagenda kubanga through social media bwo social media okuyita ku social media osoyiga obwenzo osoyiga obulimbo osoyiga obubi osoyiga obulogo osoyiga bulimuze social media kumukora bakuru if you are not so careful. So checho
Dreams and visions genda yotutaddeyo lero topic okuluwa tempeta anti byebyetubagamba siba ku social media osangako gugu video ogoberera lwato kyaloto kitegeeza so okuluwa tempeta kitegeeza ki tugenda laba empeta mu Bible bajyogerako especially mu kitabo kya Esther oba Eseza tulaba kabaka yakozesa nyo that ring bagita signet ring yakikozesanga nnyo okuseeringa documents. It's a sign of approval okuloota empeta ate mulimu ate ebiroto empeta waliwo ate wetegeeza negativity nga tugenda okuba nga tukola ki nga tulaba tujja kulaba different okuloota ng'obuziza empeta obuziza empeta y'obufumbo ng'olaba empeta y'obufumbo ng'obakuwadde fake engagement link bitekukola ki bitegeeza ki tulabe ne mu nsi ey'omwoyo empeta ekiikirira ki kakati gwe kankubbireko ogende bulungi ku mukutu otegere bw'oloota empeta bino byekiikirira mu nsi ey'omwoyo it's a symbol of authority kabonero ka buyinza it's a seal of approval it's a signature of dignity it's approval of wealth it's a token of initiation uchitegede it's an emblem of ownership it's a symbol of a covenant a seal of friendship or agreement kakati ebyo empete tegeze ebyo kakati tugenda tandika okulaba olota nga bakuwadde fake engagement ring kitegeeza ki abakuwadde empeta seeing a wedding ring in the dream kitegeeza ki losing a ring one walu let me tell you there are different types of rings tuina wedding ring tuina adamant walu nebyala zina tukaya kuanga tuzikwaulie so tola chiweta no gamba wedding ring rings are very different jeze abazuza njawulo nempetendala opasto kwamba lempete bili kitegeza ki these are the things we are going to address so agenda kwa mkutu kwa Federalist bagwita Dreams and Visions by Mugiraji Amir. Kali, mbele vuruji.